Nkuba kyeyoneera era bangi ow'essalaama ng'abadde yaakava mu ggwanga ly'Oman yali agenda okuba ekyeyo. Agamba nti okuva mwezi ogw'okutaano omwaka guno yatandika okufuna ebirooto nga Pasita Bugembe amugamba nti yadde nga yagenda kukola naye yali agenze kumanya Katonda. Nali ngenze mu Oman kola, nagenda mu December, nkola bwe nnyo emirimu gyange mpaka mu gw'okutaano. Mu gw'okutaano ntandika okubeera nga nfuna ebirooto nga bingamba nti wajja kunona ssente naye wajja kutegeera Katonda gwe wayita kimanyi. Agamba nti yasooka kubibuulirako bantu be ne babiyita eby'olubalaato, kyokka n'afuna ekirooto ekyokubiri nga kimulaga nga Pasita Bugembe owa Light the World Church e Nansana ng'amugamba nga bw'amwagala nti atateekeddwa kugenda mu maaso nakukola bwayaaya. Nze ndoota ebirooto ate olumala kirota mba nina okuvaawo, kubanga nkiroota ne nkiraba mba nina okuvaawo. Nti kiki ne mugamba Uganda wali amwami bawita Pasita Bugembe angamba tolina kuddamu kufumba mu nnyumba ya Mwarabu yonna, olina kufumba mu nnyumba yange. Yakyaddirira buli mukaji yalaga ng'okola nga bamugobayo era n'akubira nnyina essimu okumubuulira ebyali bigenda mu maaso ng'ono yamutegeeza nti aliko ekizibu. Mbeera nga nkuba amasimu eno Uganda nga ngamba maama wange, maama nga ngamba tirahire olabika eriko ekikyamu kireke ewaliyo emizimu, ne mugamba maama nedda. Agamba nti ekyasinga okumukakasa kulabikirwa Yesu eyamugamba nti alina kuddamu kufumba mu nnyumba yonna okuggyako ewa Pasita Bugembe. Nze nali mu nnyumba emu nkubuulire Yesu gwe bagamba mwennyini n'andabikira n'angamba by'otegeera bituufu, togenda kuddamu kufumba mu nnyumba yonna empaka olina kufumba wa Pasita Bugembe. Ne mugamba sebo lwaki ogamba nze ndi mukadde ate nazaala nadda ku baana baana basatu. Agamba nti ekyasinga okumukakasa nti yali alabikiddwa Yesu kwe kuba nti yamugamba nti taddamu kufumba mu nnyumba yonna okuggyako ewa Pasita Bugembe. Nze wabeera nga Katonda gwe yamulaga nze kumpasa akyogere ate naye njagala aveeyo enganze bwe nvuddeyo kuba nze kuba esiina mirembe. Agamba nti ekirooto kye yaddamu okufuna kyali kyakudda mu Uganda mu ngeri ekyamagero, kyokka nga buli gwe yakinyumizaako nga muyita Katemba. Ne kati buli we neebaka nga muloota Pasita Bugembe ajja nga mbaleira oneeganye kanendo tanga ngamba nti ngenda kuzaayo Uganda mu ngeri y'ekyamagero. Omuwala ono musera kino teyeesiga bizigo yadde okwata essimu okuggyako nga Pasita Bugembe yabimugulidde kubanga mu kirooto Pasita Bugembe amugamba nti akoze ssente ezimumala okumubeezaawo bwatu namusaba ebintu abikole mu bwangu babeere bombi kubanga akooye embeera embi. Sesiiga bizigo okuleka nga yabiguze, siina ssimu era siri supposed kuba nayo mpaka nga ye yagiguze ye mwennyini ajja hakati njagala ayogere siroota iye. Teweesiiga nze nnina obbiggulira nkoze ssente. Bangi nga musera kino alina abaana basatu agamba ntakyakola era ng'agamba ntalina mirembe akatayagala Pasita Bugembe aveeyo ayogere ekituufu oba naye amulabikirwa kubanga yewe yaviira e Uganda nga talina mukazi. Singa anajja n'angamba nti leyira kituufu yegwe Mukama gwandaga ngenda kugenda naye. Anyonyodde nti yatuuka ng'ennaku z'omwezi 12 n'atwalirwa mba masheyi okumusabira, kyokka nga buli omu amugamba alina obuzibu kwe kuddukira Kobukedde TV emutuusiza eddoboozi lye ewa Pasita Bugembe ku birooto ebyokumuwasa byafuna. Nze ndi musiraamu naye nkubuulire Pasita Bugembe saagala yeegaane, yenze mwennyini era laavu y'enjiri wakati. Kyokka Pasita Bugembe gwe tusanze ku woofiisi ye Nansana ategeezezza nti omukyala ono sitaani yamusumbuwa kubanga tayinza kuleka mirimu gye. Nze ndowooza sitaani kati ayagala amwavuwaze omulimu aguleseewo, simumanyi simulabangaku, egamba nsaba mwanyinyoza akwate ebintu byadde yakule. Bugembe agamba nti ebirooto bya mirundi mingi omuli ebiva ewa Katonda n'ebya sitaani era n'amusaba adde yakola emirimu gye kubanga ye tamwagalangako nga tamulaba nkuwadde mu kirooto. Nina omuntu wange mwannyinaze mwagala nnyo ate so siyinza musuulawo olwokubanga gwe wafuna ekirooto. Naye abantu abo bangi abafuna ebirooto sitaani yabibireeta omuntu aleme ku concentrate nga ku mirimu gye. Abo batuusa ne Obedi Lutale be bakusakidde eggulire lino Rabukedde TV. Nsibiwulira ayi ayi ayi.